Yes, okay. Rainbow Corporation 256. Eno tujiri wakyali kugirinda kulala. Abange kiki kino Mombwe nga ye filimu natenga bulijjo nagambye El-Siraji Films be bakutuusizaako filimu eno. Nkoko ya lubaale efuuse enkoko ya lubaale. Yiino yatwaliddwa dda. Baba enkoko mwana na enkoko eriwa yabuziza enkoko tozanyira mu nkoko y'emisambwa va ne ku kiri kino kirala. Nagambye Kasire John Bosco director yo wa Mugaba yakomyewo mu Mombwe lutakome Tone Kayanja. Laba ekitereke ekifulusi nga kyagize omugongo kutiwa otwalira teeka eri ku kibanyi kwe nkyagala. Kumbe ali mukazi omutwe tekuli banateya kicwa firimu yino obugagga bwaleeta miwunyo. Twagala tumanye ku mulundi guno obuyinza buleeta ki. El-Siraji Musa Batte ye producer. Obudde buwedde budde ki firimu muvi nyingi z'olabye eno tonagiraba munnyonnyole kiki kyonnyonnyola General Kikankane kwata engwala eno ngumi firimu nsolo. Yunus Igwe editor nagambye tulina munga ya Faizo lutakome kwata ejjinja kwata ejjinja firimu muvi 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 tewakyali kulanga kulala eno matundiro ga firimu ojija werabira ensolo olaba ensolo Muvi Kapantha Musi David Lubega okutuusaako Mombwe ye producer wa Mugaba El-Siraji era baleese Mugaba mu Mombwe girinde gisange kwe Mukema Majestic Plaza level ya kutani duka liri namba 8.